Shube nze ebbanga lyonna lyembadde mu nnyumba eno okuva nga ndi naawe paka lidya ebbanga lyonna lyabadde mu nnyumba eno nga sirabanga muwadde akamesa akato bwe kati akasambagana mu nnyumba eno wadde akakola eddoboozi. Neno naye mwami Jemba vva mu byekyana ekito leka kunsesa kyogamba tuba obadde oli mwana muto tomanyi message nabadde njogerako. Nze munaye nze nabadde njagala ojje munange. Shube kubanga kyendowooza kyewalodde ogezaako kutegeeza. Kati mwami Jemba oli mwana muto. Nze nva eri ndekero lidya mbuliri nzije wano mu buliri obubonnyabo ndange kubugumya ggwe. Mwami Jemba ndi mulwadde. Nze nakulwaza eyo gye watabaalireyo mu Basudaani nze nakutwalayo. Mwami Jemba yogera bitono. Nze nakutwalayo. Agana maka gaali gago n'ovaawo n'osalawo n'ogenda kwetabaale n'ensi ate munnaye tolina mikwano ogenze otabaddeeyo ndowooza munnaye ogenze okulanga Jemba tolina bw'oyinza kumugezaako okomyewo. Omaleko emirembe. Lwaki omalako emirembe Shube? Ne mwami Jemba oba akazi kakola ki oba kakuloga oba kakola ki n'ekyo nakyo kijja kuggwa. Okuggwa kitya? Kijja kuggwa. Anti njagala kumanya kigenda kuggwa kitya? Ojja kukiraba. Simanya wayingidde ebyawongo. Olanse okola ebyawongo. Mwami Jemba nze byo sibikola. Akati wuliriza nnyako njagala ompulirize bulungi era ontegeere bulungi. Ennyumba eno buli kaseera nkikunnyonnyola nakuleta kukuyamba. Nakuleta kukuyamba ng'omuntu owange gwe nali mmanyi. Omuntu gwe nali ngabanyeeko naye ekisenge, omuntu gwe nali mbaddeko naye mu mukwano, omuntu gwe nali njagaddeko, omuntu gwe nali awo nga buli nemmala emyaka nga buli kaseera gwe ndowooza ku mutwe. Nali sinza kukuleka nsi kulya kubanga butuufu